Mina shaitani rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rabbil alamin ze ajimiti omusomi w'ekitabo era omusomi w'edduwa nkosa kyoto kino ekyoto kino kiba kitagombolola lwalero ku kyoto kuno kunyambira abantu bange buli muntu yenna alina ekizibu kye ojja ku kyoto kino n'osula akabani nenkusabira buli alina ekizibu naddala mu abali e Bulaaya nompereza amanya nenga sula mu kyoto kino nenkusembera edduwa nenkujjako ebizibu n'ebiba bikusumbuye walemererwa mirimu ki ddala mu abali e Bulaaya abali mu nsi muno mu Uganda abalemeddwa okufuna visa nantegeeza eri abaana Adamu enkozesa nkofu ku kyoto kuno bamala okusindika enkofu eyo negenda ebanja amabanja ge bakubanjiza gonna gwe yalema okufuna okuweebwa ajimiti nkozesa amazzi ku nnyanja kuno kumulengera ku mazzi wano ajimiti nga bwenyimidde olwaleero ngokumasira abaana Adamu bompereza ebiwandiiko byonna bye bompereza ng'oli e Bulaaya mbikwata nembizinga ne mwandika kapapula nembisula mu nnyanja nensaba Allah gwensinza asumulule ebyo bye babikulemeredde awa visa agifuna alemedde ofuna omusajja omulungi amufuna sangeba ku namba 0752871515 Feibe Nasolo yakuleeta kati Feibe ojo sanira ku Feibe Nasolo sister wange abali bagamba nti wali bawe tutandikirawo kakati abantu bonna aboogera ebigambo bityo olina baganda babawona balina banyinaza nga bakulu webali oli muvubuka olabika bulungi oli musajja mulungi bwotambula nemuga oyimiridde ebyaddala ofulumye naye bwotambula ne muganda wo ogenda kunyonya ensi yona nga wali otambudde ne mubatamumanyi nti oyo bagamba batya era bwoba alina obugirlfriend bwokwana bukugamba butya webali kiboogera Feibe Nasolo sister wange actually nze Feibe bintu Feibe sister wange ne Betty Mpologoma baganda bange Feibe Nasolo sister wange ne Betty Mpologoma mbyogere mu kamera Feibe tujja tutye tubere bwe tuti yadde however much muganda wange mama wange muganda wa Feibe Nasolo muganda wa mama wa Feibe ne Betty Mpologoma wabula mu muntu munne mwe mwina abooluganda kati amagulu actually gatere gasoka ne gaterera nenga umanyi nti emyaka mama gyalimu mama Gomba of course abakadde obamanyi gaterera ne gakola ki era gati emikono gikoze eki gino era ndoze bwe yali ku oxygen erubaga ndoze mwabitegera bino era naterera ne buli kaseera wabawo ebikola ki ebijja because mama ali mu myaka 90 plus. So Feibe naye yakuleeta Kampala. Kati Feibe teyandita Kampala. Feibe abantu beyaleta Kampala yaleta Betty Mpologoma. Feibe Nasolo yaleta Betty Mpologoma Kampala. Leshi yakingamba Betty. Feibe Nasolo yaleta Betty Mpologoma. Naleta ne baganda bafa abalongo. Nakato ne babiri. Nakato babiri ali Canada. Nakato ali Sweden. Kati olwokwanga bwe nkugambye nti mama wange muganda wa mama wabwe ngamba nti oba Feibe Nasolo ngani agamba Betty Mpologoma yanyumeza oba Feibe Nasolo yalina hardware ku Ntebe Road tena hardware yali wali omwami bamuyita mwami Kabubbu enamasoba teya mugenzi mukama nsonyiwe musajja mugenzi Kabubbu muzeyi Kabubbu musajja mugagganye namasoba te actually ngakolagana ne bazzimwe n'abagagga abalala bakirumira n'abalala Feibe Nasolo ng'akolera Kabubbu actually Kabubbu Feibe Nasolo natuka ekiseera nga alinga mwane wa Kabubbu so naye nagenda mu kyalo naleka kati olw'okuba nti yali nga si mubbi nga ye Kabubbu natuka ekiseera Feibe nga gwe mutu gwe batuma milioni 8 nagera nazinula kyeki kyekyandeetera okumanya Suzani mukasino kubanga mwagenda ngayo ne kwe kumanya Suzani makula nakumanya nti Feibe yagendaga nga seta zilona wazimwe
nga zimwe akwata sente naziwa Feibe nazikwata nazirete wa mwami ani Kabubu Namasuba. Feibe bwafuna mwaka sente ng'omanyi omuntu because Feibe ye mukulu ku beti pologoma yedda abasinga baloza pologoma ye mukulu kwani ku Feibe bwe yafuna mwaka sente ng'omuntu yenanga muli ba Luganda n'akwata beti pologoma n'amujja mu kyalo n'amuleeta wa Kampala n'amulabira okuva ku kulya okuva ku lugoye okuva ku socks na buli kimu kyonna ya mutwalire wakasiwukira. Yes, yasoka mutwala mu Ebonies. Feibe akwata betting pologoma kino kikakyogere. Feibe na solo akwata betting pologoma mutwala mu Ebonies. Uyabirani Dr. T. Feibe na solo ne betting pologoma ne asoka kuyimba. Feibe ate kugabi ate Feibe yajja betting pologoma cha anazo kuba ngayembwete nenga te yate. Feibe yakujja kati Feibe nga jukira ali mu 7th day tamachi bayita ebintu byensenga manji mwe kugamba ebiri obulokole n'aba 7th day baninga bwe bati. Feibe ngatana kyamanyi mu nsi bambi Feibe ngatamanyi kye bayita mwenge ngatakitegeera Feibe ne bamuliriza Feibe ne bamubanga ne bamukola bino bye bamukolanga Feibe agenda kati katolu bwama omadenzi jao neje Ferutaya bawuliza omusajja omwana akola ki era kino kiri ku record gendo okinozo limo n'amawulire enyimba zonna Irene Namatovu ze yayimba zonna ezasooka Feibe yaziyimba gero neje Ferutaya bazijanga ku Feibe zonna bazijanga ku Feibe ne bazuwa Irene yali dancer ewakatolo bwama nga sinda muyimbi Irene tewali muyimbi Irene yali dancer nga azinirawa mu Diamond nga li dancer era Irene togeza no mwedipa mu kuzina akutta wabulabe Irene akutta kati Feibe Feibe mulaba mwanyi naze wange siga nti yadde muganda wange nti muwolereza naye n'omutima nakwata kati kanjogere olwali tuli mu kamera Jeffrey tanakwana Feibe kambyogere Feibe ne bona biraba interview nagenda ko nyigira yes anyigira kanjogera amazima Jeffrey tanakwana Feibe na solo Jeffrey tayagala kwera mu Feibe amugamba nti omanyi nti baloka dansa kenera byakawala kazi nakankakuwe bindako Feibe na solo ate yalabira Lutaya Irene Namatovu Feibe na solo yakwata Irene Namatovu namwa Jeffrey Lutaya tumite mbozi gwenga bono obeera wano katolo yina akivamu ani Feibe na akivamu tamanga tamuliko nga mtwala nga director ekyaleeta ekyo cause nti Jeffrey Lutaya yali director yes one ekyokubi nti Feibe yalimu akataala kati akeddiini akegomba ewe banakyogera wabale kwogera mazima akegomba nakaki nakeddiini tekiraganga eddiiri nti eddiini bwogigoberera nnyo ofuuka kataala kati oyo Feibe nga kataala nnyo akwata Irene Namatovu muwani ye akyesikamu amuga naye waliwo kawola kadansa mananya nankakuwe nga Irene anyenye ekiwato mukwano ene tamanyi kuyimba bino byekugamba ge mazima Feibe Nasolo ya sporting Irene Namatovu yes era yamufunira Lutaya yes naye amufunira era Lutaya munyimba era Lutaya yende badayita Feibe Nasolo Nazara senga wensoga senga wensoga ekituufu senga wensoga naye ate kyenebaza Katonda kino kyogera nga kiva ku ntobe mutima gwange era njagala nnyo Jeffrey Lutaya awa Feibe Nasolo ekitiibwa nakati amukubira abasajja balina discipline balina discipline by the way in fact kakyogere omusajja Jeffrey Lutaya n'abasajja ba research balina discipline bakuba n'abayimbi bana abakola ebintu ebyekisimu abasajja balina discipline era Jeffrey Lutaya wannyo Feibe Nasolo ekitiibwa senga w'ensonga Feibe munoonyeeko noonya Feibe noonye ne Jeffrey Lutaya ombuulire ompade bwino tebadde simanyi muto Feibe Nasolo yawa Jeffrey Lutaya ani Irene ngabadde dancer she was a dancer Irene Namatovu teyali muyimbi kyobera ennyimba ezasooka zonna nga ni Feibe yaziyimba
Bazimujjako batebazo Irene. Nedda tebazimujjako. Nti Geoffrey Lutala. Nti Geoffrey Lutala. Lutaya. Yakwa olokwa yama nti omanyi oyo mukazi amuyimbi Irene. Ngamba gundi. Akutta. Akutta ne bakuziika ne bakuteeka wali nomali bamala okuziika ate namana akuzuukiza ng'ayimba buyimbi. Era Geoffrey Lutaya bw'omukwata buli ngendo omunoonye agamba te muyimbi we Febe Nasolo. Kino kyogere kiri ku record. Na ali Namatovu yali akola ennyimba ze yali akola twagenda ku Can Records eyaninga ku waliyo ku kalenda nga bayita Febe Nasolo agenda akole ki nali naye waliwo respect genda babawo abakyala abo Febe Nasolo ne Betty Mpologoma waliwo kivulu waliwo yali sort of ekivulu we nali nga kya Chameleone yagobako abantu bonna okuyimba nagamba Betty Mpologoma yekagwe yabayimba. Nende respect jabawa. Yes. Amali wacha yali wa respect yeyo. Nti bana bayimbi. Chobera mwe abasinga mulebya n'abaana abakozeje. Naye abakyala bayimbi. Kyeki kyekugambye ati Geoffrey akugamba. Njagala okufunayo bino sibyogera nti gamba nti oli muganda wange. Njagala ogenda nonye Geoffrey Lutaya mubuuze ekibuuzo ani muyimbi wo. Agenda kugamba fe. Batakugamba Febe Nasolo jago nonye. Kati Febe Nasolo aliwe biro bino. Febe Nasolo jali. Febe actually abantu abasigade bagamba ali Bulaaya ali bwati sifa atambuddemu nenga ate nakola kinajja ate alina ebintu bya sasa mwali mu gwanga mwali naye ate yadde mwali nira agenda tambula agenda Canada. Febe alina emirimu gyakola egyenjawulo actually yatuuka ekiseera tali nnyo mu bintu byakuyimba alina emirimu gyakola emirala. Yes. Naye ng'ate abamutegeera mu kuyimba era bamuyita era ye muntu gosobola okuyita n'omuyita ku kivulu Febe akukube ekivulu n'ofa n'owunga. Febe yayimbako ne Angela Kalule. Bali bonna mu kibiina kimu. Actually mu bina ebyenjawulo balina ekibiina kye basooka ne badda mu bakatolo bwama still. Yes. In fact Febe nga Angela Kalule awanye ekitiibwa Febe yali ticha we. Angela Kalule kati ali mu America. Angela Kalule kati ali mu America. Tali mu Uganda. Ezekeza Febe Nasolo mu kantu ako ka Maseka. Mukama Katonda. Febe akutta. Yebuzibwako. Febe yanoonya obululu. Ye mukazi eyabeeranga mu bivulu. Olaba ye mukazi mu bayimbi bonna nga ojjako na beesiba ku Museveni. Njagala bw'oba onoonyeza ku Febe akolagana ebifaananyi nga line Museveni. Haiso Museveni yamufuna kuba Museveni we gomba. Mukama Katonda nga sina gomba. Muzaya mufindawa Kalangala. Yali agenza okwetegereza. Febe n'asabira omusajja wamuyita Muyanja Mbabaali. Owerwengo. Yes. N'asabira Museveni n'amugamba Museveni nyamba ompere mwanyinaze wange. Ompere obwa minisita. Ye mukazi eyasabira Honorable Kibuule. Ronald Kibuule. Owe mukono. Nali wendi. Era noonya Kibuule asobola n'okugamba ebigambo. Honorable Kibuule ondaba. Kusaasira ate yajjadde mu formation yeyo. Kati ate kusaasira. Febe Nasolo yeyamba kusaasira. Omuyamba kuki? Mu music. Omuwandiikira omuyimbisa. Okumuyigiriza kye bayita okuyimba vocale. Febe Nasolo. Olwakuba manyoko. Nedda ate kiki kyekugambye nti bwe nagamba nti mwanyinaze ogenda gamba nti banenge n'abalabi bagenda gamba nti mpoleza Febe. Naye ku balabi bakimanyi era abamanyi be manni bagenda kugamba mu comments bagenda gamba nti oyo musajja alimba. Era bafunamu ne gundi ne babanoonya. Febe ng'aline Serugga aline Geoffrey Lutaya. Ano kusaasira erimu S4 by then. Era kwe yakoma. Bamukwata bamuleeta. Febe Nasolo ayamba kusaasira okuyimba. Febe Nasolo abantu be yayamba by then ng'ali mu Diamond. Wuliriza. Kati nga Eagles tenda bakukola eyo nga bw'ogiraba. Eagles agenda okujja nga Geoffrey Lutaya. Mayiso mujuka yafa. Mujuka mino gwazike embali. Bonna nga bali mu Eagles. Nga ta Febe munene nnyo nga Katolo bw'amayagala Febe n'obulamu we bwonna. Febe yalinamu obukulembeze mu kibiina omwo.
tena bukwemese nenga ye muntu gaba yali mukubasalawo yes kubasalawo yali asalawo era nakati kubira katolu bwa mesawo zero boso mula jiteke ku simu abawuliza bawulirize katolu bwa makogamba teri muyimbi munsi nga Febe Nasolo ojaga manti mwenchogera bwe togenda gamanti mpana Febe kubanga muganda wange kubira katolu bwa bobato jine na manjikuwe njamukwira Febe ayigiriza atya Catherine kusasiro kuyimba nga Seruga yaliwo Seruga ye yagamba nga Febe geno gambe boti ne boti era na yese mu line eyo Seruga nga ina mukazi wa mita musawo oyaga njogera ebintu obadde ki chimbukonja gazachi kusasira nga ina Seruga nga ina mukyalo bamuyita musawo actually mukyala mukulu kati wali togamba era Febe ono era yali singo w'ensonga mu nsonga za Seruga era nendaba chovola kusasira afudo obutakanya ne Febe noza wabiraba ewana kalema bichi byonna bitambula byonna goza byavaawo amulanga kumufunira goza byavaawo naye Febe abasajja aba bawona atya Maiso Mayinja Semakula Kiki kyekugambye ti Febe dili yali nga mu 7th day kali kiki gambye akataala kadini ojika kyene kukiragambye omuntu obeera mu dini nungi naye atolo mu bujagala nnyo ofuuka kataala kankiddemu eddiini nungi nnyo ekugayidinga nange nkwidde mu ddiini niba obeera nnyo n'eddiini ofuuka kataala nza okolooza nti osula ne Yesu nza okolooza osula ne Muhammadi nza okolooza osula ne Allah kati Febe yali fala gekibuuze njagala kwegayiridde muganda wange oli musajja oli munamawulire genda onoonye katolu bwama omubuuze ku Febe genda onoonye katolu bwama Febe yali zonto buuza lwaki abalira zonto eddiini 7th day nnyo katamende gyebayita mwenge abasajja ge bajja ne bamukwatako nga katolu mwaga muve ku mwana wange muwala wange muve esonyiwe anko katonga ateekawo ekibuga ngoyinza okukwata ku Febe katonga waali yete yamenya awo nate katate yamenya kubanga singa yamenya nganze sijja kuwakana muko w'ensonga nganze muko w'ensonga katate kato ate ediawaya webale mukama katonda webale kuleta ediawe ediawe ye musajja akyasinza okuyimba vocally ayina eddoboozi naye bw'ogenda obuuza ediawe akugambye ku Febe agamba mukazi Febe Nasolo ayina eddoboozi temuwana beti mpologoma tati muwana beti mpologoma bw'otuuka ku Geoffrey Lutaya n'otuuka ku ediawe n'onyumya abayimbi abalala ayinza n'okukuba empi kasato tekamu mama nyabo ediawe naye yaliko nnyo ne Febe nnyo era we baali ewa abizaayo Pastor Yiga kwekyo nti baliyo bonna ne Febe namukola olimba simanyi akayinja waliwo olimba tebakola era Febe simanyi akate yalufulumya simanya gwe mbadde noonya simanya ne kayinja ediawe teyamenya oba yamenya mugama yamanyi katize muganda wange oli muganda wange siyawone ate mukowo aliwa Dr. T kati muko wange Dr. T yawunza beti mpologoma kati yawunga yamusindika balina ndekolonya atolimba saulimu wali olimba lwe bakola baluyita gundi ndina limu ne mu video gendo ginonye fast genda mu abalabi ngene munonye olimba ganyamba genda good not on ate okolera David Lutalo video gendo babe gundi fast olimba gendo nabi naye beti yakola ngolimba nga kasala ku David kugundi kwani ku Dr. T ne Dr. T wawoma nnyo oba wakola ki manyina za kwaga kati genda oyite beti mpologoma gati nasheri banagana banabika kati ne Dr. T wali manyina ze kwogedeko nosonyiwa
Njogedde bye bitu ati kutuli mu bya bituufu. Omusajja simanyi kumanya. Dokita tunsonyiwa muko wange, oli mukwano gwange, naye njogedde mazima. Ati nga tanaba kujja Kampala. Dr. Tite yalina connection nnyo na Feibe. Kakate teyayina. Dr. Tite yali Dr. Tite okumanya ebonize nga tanaba kubaawo. Dr. Tite amanya Feibe, ankugambye amanyira ku Katolo Bwama. Yes. Juka ngabo nkugambe, Katolo Bwama ono Feibe wabeere wa gundi wa Kabubu. Kabubu yayina group eyaba n'abayimba abakondere. Amakondere yagavuga bana aba advent. Yes. Mbamai. Kati Katoma agenda azubulani Feibe. Nga mulaba ninga labe chana Chito 1 ekyo kiina ki edobozi. Wakati awo iwe kati. Yuka Dr. T yali producer. Atenga muhandisi. Atenga mukulu wake. Wabivuga. Ngali wani? Wakato. Ajala bani? Feibe yako. Wakati Feibe. Wakati awo. Nzalo kwesanga Dr. T yako na Feibe simanyi. Ngane inzo kwesanga ya. Ne Feibe bana nyala mbole. Feibe mwanyina zinzo kwesanga nga Dr. T yako na muyaye gwe. Wakati awo. Feibe ajjayo betting program amuleta mchalo. Gamuto because betting program yadda ku Feibe Nasolo. So agenda okumuleta. Ebyaddala mama omutata omu. So agenda okumuleta. Nga yorode Feibe agenda okuleta betting program. Of course ngolode ali connected. Ate ndiko kumusuza mukazigo enamasuba. Amala mujje namasuba mutwalewa emachini. Ngani amutwalayo Feibe. Kati amala mukwata mugagenda mwebonize. Agenda kutuka mwebonize nga Dr. Tinga alimwa. Begenda okuddamu ezo muzukulu wa Kisolo Matinjimbo nkwagaliza byojagaliza mbadde ne Moses ono musajja simu wangu mu bigambo bye naye ndowooza mu budde bulungi. Twogedde ku nsonga nyingi nnyo. Ompadde ne bimbadde simanyi ombulidde issue gwe mbadde si. Ngenda kunoonya. Ate mugundi eddako ngenda kugamba buli kimu. Njagala onoonye ku Feibe. Ngenda noonya nnyo Feibe. Buli mutina gwe kugambe munoonye. Feibe nayo nnyo. Nze sirimba. Ngenda kunoonya Mesaki oba ngenda kunoonya Lutaaya. Banoonye. Gwenna oba enkolagana ya Feibe ne Eyaleese nungi. Anani? Namatovu. Eyaleese Namatovu. Kati ne bwokwata essimu n'okubira Namatovu. N'omugamba Feibe agenda kugamba mami wange aliwa. Agenda kugamba mama wange mumpe. Olunaku luddamu kangeze ng'ozeemu okukyaza Feibe. Njagala ngamba ng'omukyaziza Feibe. Njagala akubire Namatovu owulire. Amuyita mami. Namatovu ayita Feibe mami. Feibe nga yali w'amaanyi. Sikisaabo nabona abayimbi bayisa mikono gye. Kati teri muntu osoboka kweyimba mu Feibe. Simuwana ti muganda wange. Wabula njogera kuba manyi music nange kanyini. Omukazi oyo gulaba. N'abagizi basobola okyogera oba abagizi bo. Feibe muyimbi. Bw'obanga oyagala okuteega kye bayita Feibe genda mu kagundi ka Sozimo omulabi. Sozimo genda mu gundi ya Sozimo ng'amukyaziza. Nga Sozimo akyaziza Feibe Nasolo. Sozimo mwadi. Actually webagenda otegeera nga yennyini Feibe Nasolo ayogera kwani ku Catherine kusaasira. Bagenda kutegeera ogabe nti banaye musajja oyo yayogera bituufu. Nze sigenda kulima nze sirimba njogera mazima nga bwe kiri bwe nkireeta. Bw'oba oli ankyawa nankyawa naye nga njogera amazima. Ngenda kumunoonya amatanda bakuddamu kulinnya nnyo. Naye nga sebo tuyanziza. Kale muganda wange. Weebale kutuwa mboozi. Nasibu. Weebale kutubuulira n'ebya kasino gye tutali. Mbadde sikakasa nti oba bituufu nga ndowooza. Ate mu gundi eddako ngenda kunyumiza kasino yatandika atya, Susan Makule yatandika atya, yakolanga atya.